Ssemujju Nganda akiikirira Kira Municipality, nkwetaaga ku vidiyo eno. Gwe nkwetaagira ddala, Ssemujju Nganda, oberekoko. Nja kusembyayo omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mukama wange, wonna wooli nkusaba okyameko wano tubeeko bye twogera. Abasigadde, as a must, vidiyo zino mulina oziraba. Gamba nga Yoseeri, manye kwoli, mukazi wo, famire yo, seemwayi eso, bonna kwe bali kuno. Njagala tutandike vidiyo eno mu buwombeefu, tugiwulire bulungi nnyo, buli omu agiggwe ennyalwe. Ennaku z'omwezi zo ziri 8 ezakonka ku mwezi ogwokusatu omwaka 2024. Tutandise nno ogutambulako. Njala otwala omukisa guno okusaasira mwenna abaviiriddwako abantu baabwe. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Nja kusaasirako omukwano gwange mwanyinaze mukyala Rachel mu USA. Kitalo nnyo ekyokuviirwako omwami wo. Mukama akugumye, kubanga ffenna lyekkubo, ate lyekkubo ffenna enjawulo yabudde. So mukyala Rachel oli mu America, yaviiriddwako bba munnange. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. N'abantu abalala baviiriddwako abantu baabwe, Mukama bagumye. Era njala tutwala omukisa guno okwebaza mwenna Bannayuganda okwetola ensi yonna abaagala enkyukakyuka bakyagiremeddeko. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nti mukola omulimu ogwo. Ngenda kwebaza aba foot soldiers mwenna abali ku ground. Mwebale kukola mulimu gwa kutambuza struggle, temuggwa mu maanyi, temutiisibwatiisibwa, enywera yerima. Njala kwebaza aba comrade mwenna abali ku Twitter, abali ku TikTok, abali ku Facebook. Muganda wange Jimmy Spire Sentongo, I salute you. Mwenna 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 abasobola okutwalira ka message kano mukampire muganda wange bayita Jimmy Spire Sentongo. Oyo mwami alina exhibition wepo ne muganda wange Lukira Baishaiza Kakwenza. Wonna wooli, mwebale mulimu ogwo ekituyita teamwork, kubanga ensi tugyagala. Ensi ze tulimu abantu boogera amazima, tebakyaso. Abantu boogera amazima kubanga ensi etambulira ku mazima. Lebe tuba tulina abayaayi, tetusobola kutambula. So muganda wange Jimmy Spire Sentongo, I salute you. Kakwenza Lukira Bashaiza, wonna wooli muganda wo, mulimu gwobaleko ku Twitter. Mwenna abagenda ku Twitter ne musindika information mu exposing abayaayi bano, mubali nnyo, mubalira ddala. Njira okubaza abaganda bali ku Facebook, wonna we muli nga mukola video, mucommentinga, musharinga, mukola kyamaanyi nnyo. Mwebali nnyo, mubalire ddala. Baganda bange mwena bali ku TikTok, ab'obuwala n'ab'obulenzi abakola video, mbaagala nnyo. Muinspiringe n'abalala bajje boogere. First and foremost, sinagenda mu kalowoozo, sinagenda mu kikulalugi. Ssemateeka w'eggwanga Uganda akulagira nti munnayuganda olina obuvunaanyizibwa ebitundu 100% ku nsonga zonna ezikwatagana ku ggwanga eryo, kubanga eggwanga liryo ate ow'omusolo. Kati buli nsonga yonna egenda mu ggwanga gy'olaba nga tekusanyusizza ku bukulembeze obuliwo n'abakulembeze abaliwo, olina obuyinza okubyogerako. Oli takkubira essimu kugaana kwogera ku nsonga yonna. Olina obuyinza ng'osinzira mu ssemateeka. Ate balekerawo batiisatiisa nti eno ensonga togyogerako, kubanga kiri mu ssemateeka wa Uganda nti obuyinza buli mu bantu, era abantu bebeesalirawo bani abagenda obakulembera. So litakubira essimu kutiisatiisa ku nsonga eyo. Alright, katugende mu kalowoozo ka leero, tugende mu kigulalugi, tusimbule vidiyo munaatuwulira. Akalowoozo ka leero njala kaweereza omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu, era nga kagenda kuva mu lugero oba olufumu olugamba nti "Konoweeka tokalinda kusaaba ttaka." Pulezidenti, wonna wooli, kano akalowoozo kako kavudde mu lugero lugamba oba lwetugamba nti "Konoweeka tokalinda kusaaba ttaka." Lwaki konoweeka tokalinda kusaaba ttaka? Ebiseera ebisinga ffenna tuli bazadde, oba tusobola okuba nga tuyambako omuntu mu ngeri yonna ey'okuyamba omuntu. Naye bw'oba ogenda kuweeka omwana wo oba omuntu yenna okumusomosa ng'oyambadde bulungi, ate tewandyetaaze kuweeka muntu nga engatto ze nkyafu oba mukyafu yenna. Naawe kennyini agenda kuddugaza, ate nga gweoyambadde bulungi, akagatto kuwakakubya eddagala, engoye zo wazigolodde njeru, temulimu wadde ebbala. Tosobola kuweeka muntu nga engatto ze nkyafu, engoye enkyafu, ye kennyini mukyafu. Ajja kuba akuddugazizza. Wonootuukira gy'olaga ku mikolo, ojja kuba tolina njawulo naye. We wava akaloozo kaayo. So omukulembeze wange wonna woli, mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu, akaloozo kano kakuweereza nti konooweeka tokalinda kusaaba ttaka. Bangi bakunyooma ng'ojja, era ne bakwogerako ebigambo bingi nga bw'otasaanidde. bw'otalina kye tuyita experience oba bumanyirivu mu byobufuzi. Naye Katonda nga bw'akola ebintu bye, ogenda abantu bano obalabisiza ddala nti buli muntu mu Uganda asobola, lwakuba nti ekiseera eky'okuyitibwa n'okukola by'olina okukola kiba tekinnatuuka. Naye ekiseera kyo kyatuuka dda, kyali kyatuuka dda, naye nga Katonda tannakugamba nti kati yingira w'olina okubeera obeerewo. Abasinga obungi tebaagoberera nnyo nnyimba zo ze wayimba, ne zaali ziraga ekifaananyi ekituufu kiwali otegeeza eggwanga. Kale Mukama wange ngenda kukugamba ekigambo kino kimu nti enywera y'erima, ate tewali muyembe gubakubako nkonyogo nga tekuli miyembe. Aa, bakubira ddala omuti oguliko emiyembe. Era bw'osanga omuntu ng'akuba omuti nga teguliiko miyembe oba ovakkedo oba paapaali, manya nti oyo aliko akatuli oba aliko obutuli bw'akajansi oba buno buloka bw'akajansi, asaana kutola butabika kkebera. Yensonga lwaki nti enywera y'erima. Muganda wange ngenda kukusa mu kalowoozo ka leero, koonooweeka tokalinda kusaaba ttaka. Ofunye omukisa, otambudde mu bazungu, buli offisi ogiyingiddemu. Mu bazungu bakozesa ekintu kimu, bakozesa ebintu bibiri, bakiyita integrity ne principles. Ng'erinnya lye tukuyita principle, ne kati wano kikyukamu. Abazungu bakozesa ebintu ebyo bakiyita principle ne integrity. Kati principle byebikolwa byeweetwaliramu ne byoyagala bibeere nga bw'obyagala, ng'omuntu akutegedde nti gundi takyamwako singa mba nzize bwe nti. Mukama ngenda kukusaba nti bwe kuba nga tuyimiridde ku mazima nga bw'ogagamba era bw'ogwoleseza, njagala kibeere ku record, Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, abantu gwe bataategera wa gye yava, yasobola okulaga ensi obulyake, obunnanfuusi, obuyaayi obujjudde mu bannabyabufuzi ebbanga lyonna. Taata ngenda kukusaba, mukono we katokalinda kusaaba ttaka. Buli gw'owulira ng'alimu amakoona era nga mukyafu, tomukkiriza kukuliraana. With immediate effect mugoberewo, kibeere ku record. Tokolagana balyake, tokolagana babbi. Ate era omubbi waba amaze okubba, ne bwe yeetonda aba asigazizza eddibu nti mubbi. Obwayise bwe bwayise, omuntu yenna kasitaba ng'aliko nti mubbi, mufere, muyaaye, agende tadda. Tetwetaaga explanation, apology, nno, kubanga aba amaze okwonoona. Ŋŋenda kukusaba, ne bw'onoosigaza bamemba ba paaliyamenti basatu nga bayimiridde ku mazima, abasigadde baleke bagende. Pulezidenti, nkusaba, ku babaka 56 b'olina oba 58, ne bwe kusigalako basatu nga bayimiridde ku principles zo oba integrity ne rules and regulations oza National Unity Platform, basigaze. Ensi eri kujajinga nti wasigaza abantu abamazima nga nawe oyimiridde ku mazima, than okwenyigira mu mazina g'enkima ng'ate tolina mukira. Bajja kuddugaza kubanga yenkola ebaddewo. Mukama wange, nkusanga bw'watandise ekintu kino, tottira ku muntu yenna liiso, kabeere muganda wo, kabeere mukwano gwo, kabeere ani, kabeere ani. Omuntu yenna kasita enyigira mu bulyake, kiba kitegeeza abaddugaza erinnya lyo, abaddugaza ekibiina, ng'ate yenkola ebadde mu ggwanga. Konoweeka tokalinda kusaaba ttaka. Ke kabadde akalowoozo kayo. Tugenze ku kiggula luggi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 8 ezakkonka ku mwezi ogwokusatu mwaka 2024. Mbalamusizzaako bannyabo ne bassebo mwenna, balangira n'abambejja, basava ne bannaava, na buli muntu yenna sekinomu gy'osinzira okula akatambi kano. Era mbatumiddeko mwenna abaagala ekiggula luggi okwetoola ensi yonna. Kansule nti muli bulungi. Ekiggula luggi kyaleero nno, kale munaatula gye tunakomekkereza n'akatambi ka leero. Mu kiggula luggi kya leero ŋŋenda basomesa oba bategeeza nti kigenda kuva mu kigambo kye bayita ekitiibwa oba ow'ekitiibwa. Ekigambo kye bayita ekitiibwa oba ow'ekitiibwa, wewagenda okuva ekiggula luggi kya leero. Tugenda kitandika tutya? Nazzi kuno nga bwe bakuyita ow'ekitiibwa, kiba kikusaanidde okusinziira ku bikolwa byo mu bantu, okusinziira ku butya bw'oyisa mu bantu, okusinziira abantu bye bakwesiga, na butya gwe kennyini abantu bye bakulabamu. Kyekikuyisa ow'ekitiibwa, ate era kyekikuweesa ekitiibwa. Ekitiibwa y'embeera abantu gye bakwanirizaamu, gye bakwesigamu, gye bakulagamu abantu, na ngeri ki gy'oyinza okubazzaamu amaanyi okusinziira ku bikolwa byo, ekibayita ekitiibwa. Ow'ekitiibwa ye muntu oyo abeerawo ku lw'abantu ng'ayimiridde ku mazima n'obwenkanya, ng'abantu abamukkiririza mu buli kimu ky'akola, nga tebamulinaako bbala oba vvuunya lyonna. Naye kasita kakutanda n'obeerako evvuunya, kitegeeza tokyali wa kitiibwa, ate era tokyali wa kitiibwa mu kiggulalo kyaleero. Omuntu yenna akugamba nti wa kitiibwa naye ng'alimu amavuunya, oba olimbye, okwe kunyigira mu nzikiza, kubanga tolina ky'ojja kulaba era teri agenda kukulaba. Oba kwe kuggyamu engoye n'okunamira muzibe, tajja kukulaba kubanga amaaso mazibu. Kati tugenda kusimbula n'ekiggulalo kikyale, mukiwulirize bulungi nnyo. Mwenna abantu bali mu diaspora, simanyi nsi ki wooli, nammwe abali e Uganda abaakuzibwa ne mutuuzibwa nga mukimanyi nti n'amateeka 10 Katonda ge yateeka, ge yawa jjajjaffe Musa, gasomanga tobbanga, toyendanga, owanga kitaawo n'ennyoko ekitiibwa olubeerera lwonna. Era mu nsi engunjufu omuntu gwe bayita ow'ekitiibwa abeera n'akafansonyi. Omuntu yenna atalina kafansonyi taweebwa kitiibwa. Munanjulira nti mu nsi ezaakulaakulana ffenna gye twayalina okufuna visa okugenda, omukulembeze yenna ne bw'aba ng'akoze bukozi kye tuyita statement oba ebigambo by'aba ayogedde ne bitasanyusa abo baba akulembedde oba baakulembera, ng'alina ensonyi, amanya nti yakoze ensobi, yeetonda, ate oluvannyuma n'ateekamu ebbaluwa ye erekulira, n'aleka ofiisi, n'asigazaamu ekitiibwa ekibadde ku 100 kisigala ku 50. Omuntu yenna akola ensobi n'agaana okwetonda n'okuwaayo oba n'okuva mu ofiisi, oyo taba wa kitiibwa. Ngera munkwate bulungi nnyo. Ngenda bbawaako ebyokulabirako. Mu ggwanga erya Bungereza, ewanguli Queen Elizabeth, abakulembeze bangi, bassaabaminisita abaddeko, naye nga bakola ensobi ntono nnyo n'ava mu ofiisi. Eyasembayo yali musajja mukulu Boris Johnson. Ono nga ono mu malala amangi yagaana okugondera oba yamenya amateeka ga COVID-19, kyamuviirako okulekulira n'ava mu yafeesi era n'agenda, just kumenya mateeka. Mu ggwanga lye limu, bamemba ba paliamenti bangi bazze ne batunuulira ebikolwa byabwe bye baalimu, nti bw'obanga oli mufumbo ne bakizuula nti wayenda mu bufumbo bwo, mukazi wo asobola okuteekayo divorce, sinakindi naawe ofiisi n'ogivaamu, okukuuma ekitiibwa kyo ng'omuntu ne ofiisi gy'olimu. Ekyo bayita integrity, kye bayita respect n'ekitiibwa. Omuntu yenna eyeekazanga omusazi w'ebyayi ku kkubo ng'akoze ensobi n'agaana okukkiriza ensobi, oyo taba wa kitiibwa, ababeera bafirisuuti. Kati mmwe abasajja abali emmengo n'abasajja abali mu opposition abeeyita ab'ebitiibwa, tetukyalina babitiibwa kubanga mwafuuka bafirisuuti. Omuntu amanyi ebyobufuzi, amanyi administration, amanyi leadership, bw'akola ensobi yeetonda era yafeesa agiwaayo. Mu ggwanga erya Amerika, omusajja akolako akantu katono nga resign, n'aresign nga n'agenda. Ne mu Africa, particularly in Uganda, bwe tunaaba tukyalina abantu abatagoberera mateeka na biragiro, nga ne baba akoze ensobi Aginenyeza ate muntu mulala. Tukyalina olugendo luwanvu nnyo. Yensonga lwaki abantu bano tebaagala boogerako, naye tujja boogerako kubanga twagala abantu bano bategeere nti kye bakola kikyamu. Yensonga lwaki omuntu akugamba nti mukulembeze ng'atyoboola alengezza aba si muntu wa buvunaanyizibwa. Mu nsonga eno ngenda batwala wano mu Kigulalogi. Bonna abo abayitibwa ebitiibwa, yensonga lwaki nti bw'oyitibwa ow'ekitiibwa olina okuba nga owa abantu ekitiibwa, olina okuba nga ogoberera abantu bye baagala, olina okuba nga tokola nsobi, ate olina okuba nga b'okulembera wawe ekitiibwa nga nabo bakuwa ekitiibwa. Wabula bw'ova ku ebyo kitegeeza oba tokyalina kitiibwa. Lwaki abatusibako Mpuuga nti wa kitiibwa nga ye bwe yagambye n'akanyomonyoomo njala bbaga mu Kigulalogi kya leero, tewali kitiibwa kitava mu bantu, ate abantu kyekifaananyi kya Katonda. Omukulu ono Mathias Mpuuga Nsamba, tukyali mu Kigulalogi, baamubuuza oba baamutwala mu kakiiko nga tebinnagenda, nemuga owa kino na kino wakikola, nakkiriza nti yakikola. Ne bamugamba bw'oba akikola kola kino ABCD. Ne bamuwa olunaku lulamba yerowooza okukola kyalina okukola. Mu bintu bye yakkirizaako mu lukiiko yamala ne yeefuula, kitegeeza talina kitiibwa. Bwe yajja ku radio station ate yayogera birala era ne yeegaana nti teyafuna ssente. Teyakoma okwo n'ajolonga, kitegeeza talina kitiibwa. Naye sinenya pulezidenti kiki yakola, wabula nnenya bannayuganda abataamanya kye tuyita ow'ekitiibwa oba toliiko nziro. Naye omusajja ono abadde n'enziro lwakuba nti babadde bakozesa ekigambo kye bayita deception, okulimba n'okwefuula kye batali mu kyembadde temumanyi. Omwami ono yagamba ssente teyazifuna. Buno obujulizi buva mu mwogezi wa NRM ng'akkiriza nti ssente omukulu yazifuna ate nga beewola neewole okuziba. Wawuliriza ono Ofwono Opondo. And this matter was in 2022. So we need to hold Mpuuga because he could be telling lies that he has not got the money. The information I have is that when they made this award, Parliament, government at that time did not have ready cash. They actually went to the Parliamentary Commission and borrowed from the Parliamentary Commission. Actually, the Speaker wrote a letter authorizing the Parliamentary SACCO The SACCO, to give the money Parliamentary in SACCO. advance. They borrowed from the Yeah, so it's a joint tortfeasor. Yeah, so it is not true when they are not telling the truth that he did not, he is not telling the truth that he has not got the money. And that's why the other commissioners have decided to keep quiet. You have not heard Afoyo Chan, the ones from the NRM, the one from FDC. You have not heard them saying we did not get to Ofwono Opondo akugambye Mpuuga aleme kubuzaabuza ggwanga, ssente yazifuna. Mu kiseera we yafunira ssente, paaliyamenti yali talinaawo ssente, wabula Sipiika Anita Amonge mukwano gwe yawalirizibwa ogenda mu nsawo ya Parliament Commission ne beewolayo ssente, oba mu SACCO ya Parliament ne bawa Mpuuga ssente ne banne aba NRM n'owa FDC. Ssente baazifuna. Era ono Ofwono Opondo akugamba lwaki bali aba n'abalala basirise bo teboogera, kubanga bakimanyi nti ssente baazifuna. Olwo yeekaza nga musazi wa byayikuko. Bwe bamubuuzizza nti ssente wazifuna, wulira kye yaddamu. Sente ziwazifuna? Sente nzirinze. Tonazifuna? Nzirinze, era kooti eno mbadde nze. Bamubuuza ssente wazifuna, wulira. Sente ziwazifuna? Sente nzirinze. Tonazifuna? Nzirinze, era kooti eno mbadde nze. Ono agamba ssente nzirinze, kyokka ofuna apanda ofuna agamba nti emyaka 2 ssente yazifuna, wulira. And this matter was in 2022. So we need to hold Mpuuga because he could be telling lies that he has not got the money. The information I have is that when they made this award, Parliament, government at that time did not have ready cash. They actually went to the Parliamentary Commission and borrowed from the parliamentary commission. Actually, the speaker wrote a letter authorizing the parliamentary circle to give the money in advance. They borrowed from the side. So it's a joint tortfeasor. Yeah, so it is not true when they are not telling the truth that he did not, he is not telling the truth that he has not got the money. And that's why the other commissioners have decided to keep quiet. You have not had a FOIA, the ones from the NRM, the ones from FDC. You have not had them saying we did not get to. Bo, aba FDC ne NRM tebanagamba sente tebazifuna kubanga sente bazifuna. Kati kiba kitegeeza nti omwami ono mu bulimba teri amukwatira nsawo era si wa kitiibwa. Temwakebera history w'omwami ono eyite w'ekitiibwa ne gwe promoting anti wa kitiibwa. Omwami ono yayogera ekigambo kino ndyoke mbazanyire video eddako. Yagamba nti abavubuka abamu balina kukulemberwa, muwulire uko bulungi nnyo. NUP kyekifaananyi eky'ekibiina ekito ekyettanirwa abavubuka abato abakyalina ebirooto. Naye ekyo tekibawa buvunaanyizibwa, kibawa layisinsi kugamba nti kubanga muli bangi abavubuka abato n'ekyo muli bannantagambwako. Era sisobola kugamba nti nze nga ndi mukulembeze mu NUP nti nja kutambulira wakati mu bumenyi bw'amateeka n'okukkiriza abavubuka abatyoboola abantu, kubanga embeera ey'okwewulira eryanyi terina gwegenda kuyamba. Sajja fuba. Embeera ey'akasajja fuba. Nti nze nja kumwaŋŋanga nga sirina mapeesa, ate bw'onoogeetaaga onoogatungisa ki? Ate era ennyanja embi ekwasa ku nkanaga yetukozesa ebyobufuzi n'abantu betwandikoze nabo byabufuzi. Abantu abamu balina kukulemberwa bukulemberwa, balina okukkiriza bakulemberwe tusobole okutereeza eggwanga. Si buli muntu nti ajja kukulembera abantu. Abantu abamu balina kukulemberwa era nga balina okugambibwako nti kkiriza okulemberwe mu lutabaalo luno. Tulinga nga batudde ku nsuwa y'amalwa. Mwagala kukulembera abantu temuwuliriza. Bakkirize bakulemberwe. Bw'oba toyagala kukulemberwa era ofa ojeera. Abakulembeze bonna gye muli mulina okwegendereza abantu abataddewo embeera nti balina omuzindaalo omunene ayogererako gundi awulira gundi awulira byogera babitegedde ddi? Gwe wooli gwotegeera buli kimu. Katonda kwe. All right. Abantu abamu balina kukulemberwa. That is the arrogance of this gentleman. Kati kye tuyita integrity principles oba n'okwewa ekitiibwa, Mpuuga olina zero, kubanga tewali yakola kunoonyereza ku history wo butya bwali weeyisa. Omukulembeze yenna yeeyita ow'ekitiibwa tobaako na nziro ya bufere, bubbi, bwenzi na buli kimu. Eno video twagibateera dda, anti watugambye nti watugambye tuli balukuuligani, kati katulage tuli balukuuligani baddala. Ssebo mukulu, teri mukulembeze akkirizibwa kuyingira oba kutabula maka ga muntu. I would really hasten to say that perhaps the motive was political, because how again can I attribute this to anything else? This is how Matthias Mpuuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Rubaga Hospital, where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, John Sempira, and not politics. I want to refute allegation that this is political. There's nothing political. It's an issue to do with the private affair. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting, him and the wife even took him to the hospital together, to the Masaka Hospital. Sempira, the man who shot Mpuuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. So we are going to charge Sempira with the attempted murder by shooting. Mpuuga, meanwhile, is still admitted at Rubaga Hospital here in Kampala, where he was rushed by Harriet Ndagire. Both Mpuuga's car and Harriet Ndagire's car, which was used to transfer him to Rubaga Hospital, have also been impounded and are being kept at Masaka Police Station. Kati olaba n'obwenzi wabwegana tebwali bwenzi, kyali political. Onokkiriza ssente nti wazifuna, ssebo n'okuwujja ebiwojjolo by'abatuuze b'omu Masaka wakyegana nti tebyali biwojjolo, kyali political. W'onokkiriza ssente nti wazifuna, nati watuyise hooligan. In the respect yoga nti mwagala ebitiibwa, teri wakitiibwa mubbi, teri wakitiibwa atabangula maka ga banne, kubanga mu bazungu gye tukudde gye tufunidde principles, omuntu yenna akola ensobi aresigninga. Olaba weegaana obwenzi n'ogaa nti biri political, ng'atowooza integrity, simanyi ow'ekitiibwa. Sebo, weegaana obwenzi misana tukukambuddemu n'oga buli political motivated. Wonokkiriza billion millions 500 kankaddemu, weegaana obwenzi n'oga nti kiri political, wonokkiririza millions 500 neseze mbadde mubba. I would really hasten to say olwo oluzungu lwamu olw'ekifeero. perhaps the motive was political, because how again can I attribute this to anything else? This is how Matthias Mpuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Rubaga Hospital, where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, John Sempira, and not politics. I want to refute allegation that this is political. There's nothing political. It's an issue to do with the private affair. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting him and the wife even took him to the hospital together, to the Masaka Hospital. Sempira, the man who shot Mpuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. So we are going to charge Sembira with the attempted murder by shooting. Mpuga, meanwhile, is still admitted at Rubaga Hospital. Tetugenda gendayo kati mukulu n'obwenzi obwasugulamuko omusajja wabuyita political. Njagala kubuuza ekibuuzo kimu. Sempiira yali chairman wa LC1 nga yeesimbyewo naawe, chairman wa LC2 nga mwesimbyewo babiri, chairman wa LC3 nga mwesimbyewo babiri, chairman wa LC5 nga mwesimbyewo babiri, oba yali akuvuganyako bwa MP olyoka okya-attributing nti it was a political shooting move? No way, it's a big lie. You have been lying to Ugandans all along. Ate siri ebyo bw'ona osukka ku level otukwagalira, tujja kuba nina bingi, nina bingi, just nkulagako bulazi, nina bingi. Tugenda kukuba mpaka obusomi okuva mu ggumba osaaga ekigulalo gikiwedde. Ka tugenze ku vidiyo yatuleese. Mbaniriza mu vidiyo katandise kati. Mu mbeera y'emu egenda maaso mu ggwanga ku bafere abali mu gavumenti n'emmengo, njala tutegeeza eggwanga mu butongole olwaliro. Njala bategeeza nti abasajja abafutubadde emmengo, abasajja abanyarwanda bye bateekayo mu myaka gya yali sipiika Semajege, abanyarwanda omuli bampuuga, bamayiga, baani bonna bonna bonna, bakozesezza ekigambo kye bayita deception, okulimba n'okufera bannayuganda nga beyita bitiibwa nga si babitiibwa, nga bakola bo byalina okukola. Bassebo ne bannyo mwenna bannayuganda gye muli, abantu abadde basponsoringa okuvuma, okuvvoola n'okuwemula Obuganda, akabinja kadde kakulirwa Mpuuga, Mayiga, Muwanga Kivumbi, Abedi Bwanika, kino nga bakikozesanga akatego okunafuya, kubanga gwe muli Museveni gwe byawa okuvunza Ssaabasajja Kabaka nga bo teboogera. Ensimbi zino zibadde zisasulwa, yensonga lwaki mulaba olwaliro essaawa zino nti buli muntu ali emmengo w'ensonga yavaayo neesigala bano abasajja abayaaye, Mpuuga, Mayiga, Seggona, Muwanga Kivumbi n'akabinja kadde kasasula abantu bawumula Ssaabasajja Kabaka n'okumuvuma. Naye bwe twabategedde kati beekazanga abasazi b'ebyayi ku kkubo, y'ensonga lwaki essaawa zino bwe babuuza ku bufere n'obubbi bw'ettaka obugenda mu maaso, baleetamu nti lwaki abavubuka bayingira mu nsonga z'okubuuza abakulembeze, y'ensonga lwaki ate bakozesa Kabaka nga defense. Naye ngera kubuuza, mu Buganda obwaffe teri muntu asinga Ssaabasajja Kabaka kitiibwa. Lwaki mutokubako Mpuuga ngwate mu defending okusinga Ssaabasajja Kabaka? Muba mukoleraani? Bavumya Ssaabasajja Kabaka okuva mu 1993 mpaka olwaliro bakyamuvuma. Kumwe tekuli yali akozeko statement ng'evumirira oba basinga obungi muli balooya temugulako omusa kumutera ku Ssaabasajja Kabaka. Okuba mbadde muzimba ekintu kyammwe, kati mwagala tugamba nti Mpuuga w'amaanyi okusinga Ssaabasajja Kabaka gwe mbadde mulina okudifendinga, kubanga NRM ekikozesa, DP Block ekikozesa, CBS ekikozesa, BBS ekikozesa. Y'ensonga lwaki ku buli program abasajja Abaganda bannakabala tebakyabaleeta ku CBS, tebakyabaleeta ku radio. Okubategeeza ekituufu kiri ki? Wasanya Karoli Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja wiiki eno yonna akwata essimu ye eya muyafeesi oba eya buyonjo, yakubidde bamemba ba parliament bonna abava mu kitundu kya Buganda, abagamba, "Bannange, nze nze Peter Mayiga, tugenda basaba temwenyigira mu bikolwa eby'okukondeminga oba okulima empindi ku mabega nga mulumba ow'ekitiibwa Mpuuga Mathias. Temukikola kubanga mbu tujja kuba twonoonya Obuganda n'abakulembeze abazimbiddwa Obuganda." Bwe yamaze okukola ekyo, era kyova olaba bamemba ba parliament basinga obungi bonna basirise. Bwe yavudde awo, yakutte essimu n'akubira abakulu b'ebika bonna banako obuvunaanyizibwa, n'abagamba bakwate amasimu bakubire bazzukulu baabwe, omuli abayimbi, omuli ba celebrities, omuli ba comedians, omuli ba public figures ne ba YouTubers, ne babagambe tebageze okukola video zonna nga zikondeminga oba zirumba Mathias Mpuuga Nsamba. Obujulizi mwabula ku social media, abantu bakyogedde dda. Nze nzikaatiriza baani ababadde mapegawo ekintu kino? Ke ka group kekamu. Naye njagala kubuuza Mayiga n'Empuuga, babadde bavuma Ssaabasajja Kabaka omuwemula ebbanga lyonna, lwaki mbadde temukubira bamemba ba parliament condemninga bantu abo oba ba YouTubers oba abantu bonna? Lwaki mukikola kuono gwe mbadde muzimba? Kubanga muzimba akakundi kammwe akagala okusinga Ssaabasajja Kabaka amaanyi mu Buganda. Ensi njagala etegeere, Banyarwanda mmwe. Kati kandi baviire ku ntono. Wasanya Charles Peter Mayiga musajja Munyarwanda, taddamu balimba. Mpuuga Mathias, eri erinnya Mpuuga linnya ly'Abanyolo. Omanyi bano Abanyarwanda beetuuma amannya nga tebamanyi nsibuko yaago. Yeeyita Nsamba kubanga alina oddigattako, naye Mpuuga linnya lya Bunyolo era ly'Abanyolo. Beetuuma amannya nga tebamanyi. Seggona simulinaako tabbo, namugambye asirike kuba yava public naga nti musajja mulungi. Munoonyerezeko, yeeyita Muwanga Kivumbi naye waakabano. Mugende nga munoonyereza ku muntu yenna ali Emmengo, munamujja baziro bona akabinja konna kaakabano. Bw'ojja oleeta ono waakabano munnaabwe ow'emijaaba eyeeyita Ibrahimu Ssemuju Ŋŋanda, naye waakabano era kyova tava ku ki, tava ku rediyo ezo. Omukulu ono yavuddeyo nayogera ebigambo bino wammanga. Nabaga evidiyo etandise, ono Ssemuju Ŋŋanda ng'ayogera ebigambo bino. Wano abavubuka, oba muvuga boda, oba muli mu takisi, oba muli mu katale, oba muli luddawa, mwe muwaayo obulamu. Naye ne bwe tunaabera tuwangudde Museveni, tetugenda genda luga nti stage ya boda boda eyo kavule muleeteeyo anaabeera minisita w'ebyensimbi. That won't happen. Ekyo njagala bakitegeere, naye nga ndi musanyufu olw'omulimu gwabwe. Olw'okuvuma ku Mpuuga. Mpuuga. Ne bavuma ku Medadi. Ninda lwe banaavuma principal, kubanga muba tweninze kuvuma abantu ate ne musirika. Bavuma Besigye wano, abavumanga Besigye nga bajja no ku CBS bamuvuma. Kyova olaba olwaleero nange mu gavumenti ya Kyagulanyi nze minisita w'ebyensimbi. Foot soldier togenda kubeera minisita wa byansimbi ne bwonaakola otya, kubanga naye ayagala nkugambize mu palamenti nzigyayo ebitabo n'embiyiwa ku mmeeza nentandika okutiisatiisa bano bagula, kubanga manyi tebabisomye. Okitegeera omuntu? Alright, kati munnamawulire gwe simanyi nti oba olina diguli mu mawulire, Ssemuju Ŋŋanda, omanyi bagamba nti eryokanga neetonya ne tulaba ensisira bwe zenkana emyoyo. Omukulu ono yakola nga mu Observer, ng'awandiika bu article bwe gy'ataagula dde poloti, gy'ataazimba dde akayumba, n'amala n'ajja n'ayingira mu byobufuzi nga mumanyi bulungi mumugoberera. Kati olw'okuba nti abantu bano balowooza nti bagezi nnyo, nakugamba oyagala okumanya owaaka bano, muwe enjogeza atandike okwogera ng'alina obusungu, ojja kulaba nti abadde tategeera buli lunaku. Omukulu ono yakiikira Kira Municipality. Ye constituency mu Kampala esinze oba mu munna esinze okuba nti etwalibwamu amataka ng'omukulu ntava wadde okwogera ekigambo n'eki n'ekimu ng'asirise. Omukulu ono agamba nti muyigirize eryamanya amateeka. Mukulu, article namba 1 esooka mu constitution ya Uganda etugamba etya? Article namba 1 mu constitution ya Uganda etugamba bweti. Ogiraba mukulu? Article namba 1 tugamba, all power belongs to people who shall exercise their sovereignty in accordance with this constitution of Uganda. Bw'ovaayo n'ogaa nti ba foot soldiers sima ebiki biki okuyiwa mu bubiri tebagenda kufuuka ba chairman w'esifiri, no, kitegeeza naawe oli mu parliament mubenyi w'amateeka oba tomanyi constitution. Power belongs to people. Teri mukulembeze yeteeka mu office nga abantu bamulowooza. Ba foot soldier bantu be exercising rights zaabwe. You a servant. So bw'obanga oli servant ne weerabira amateeka agafuga eggwanga nti constitution bantu bakuteekayo. Si buli muntu nti agenda kubeera mu ofiisi ezo, atulonda abasobodde okubeerayo bagenda okuweereza. Kati gwe abadde alowooza nti oli intellectual Ssemujju Nganda, naawe y'omu ku kabinja k'abasajja Abanyarwanda bategeera ku Mande nga mutaddeko amasuuti mugenda mu parliament okufera n'okubba. Power belongs to people. Ba foot soldier bakulonda okuteeka mu Kira municipality okujja mu ofiisi eyo. Waliwo ajja n'asula mu ddiiro lyo, waliwo atambulirako mu AC mu motoka zo, waliwo asula mu hotel zo. No, basindika servant waabwe. So bwa servant yerabidde obuvunaanyizibwa bwabwe n'agamba tebajja ku, si buli muntu nti agenda kubeera mu ofiisi eyo. No, tusindika ba representative to represent us. Era bwe tuba tukozesa exercise amateeka tusobola okuggyayo. Ffenna abali mu struggle tetugenda kufuuka bakulembeze. Nze nkigamba, najja mu struggle eno nga sina ofiisi kebere ya mulema gye njagala. Njala kugamba mu nsi muno nti n'abalema balina rights zaabwe zebasobola okukozesa okulonda abakulembeze baabwe. Kati gwagamba nti otegeera n'otandika okudda foot soldier mwe temugenda kufuuka ba boda boda chairman. Ani akugamba nti muntu ali mu struggle yeetagamu ssente? That's the problem you have. Watuuse n'okwogera ebigambo bingi. Naye gwe musajja gwe, mission yakuwa Museveni ne CMI yuno kanjibulira ggwanga. Banyabo ne bassebo, omukulu gwe bayita ono gwenva okwogera ku Ssemujju Nganda Kikira municipality, scripture eyamuwa Museveni ne Janet ne CMI yakwogera ku Museveni n'ebintu byengeri gya spendinga byokka byokka. Ye kye kintu kyokka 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 kye baamuwa. Era nomugafa tetulina buzibu ne bw'ovugirawo ebbanga lyonna. Era ye muntu abadde avugirawo ekintu kye nga tayogera ku nsonga zonna, ekiwamba bantu, ekitta bantu, okutwala amataka. Gaye bamuwa scripture bweyogera ku Museveni bw'oti kyokka ky'oba ekyo. Scripture dagijjanga ku CMI ewanita Among oba mu state kyabadde akola nga mu Kira municipality batutta amataka kasokoso wayo yonna. Tanyega asirise busirisi kubanga mukozi wa Anita Amongi era amukwatira ensawo. Ekimu kimanyi bulungi nnyo ekituufu kiri luddawa. Abakulu bano bonna mulasima deep block bano kanjala mbawo ekifaananyi ekituufu. Bannabyabufuzi bano abeeyita opposition balinga banneekolera jange. Waliwo banneekolera jange abali ku Speke, waliwo abali e Kabalagala, waliwo abali e Natete ku Mabiito n'ebifo ebirala ne bingi nnyo. Naye bano balina coordination oba network nti eno bwe kikwata bakubira bannaabwe, eno bwe giwunya bakubira bannaabwe ne basenguka. Kati bano ba political prostitutes omuli n'ono ono Ssemujju Nganda y'omu ku bannabyabufuzi bamalaaya abatambudde buli kibiina nga banoonya ebyenfuna. Era n'okugamba nti yalizayinize mu FDC taliimu, balina ekibiina kye badde bateekateeka okuteekawo era naye agende nga malaaya munnabyabufuzi. Kyekiriwa essaawa zino twakwatidde emmese mu kituli, tuli mu kugikuba tugitta. Emmese eyo eyampuuga babadde all along balina ekibiina kye bafumba nga Kyagulanyi simanyi oba manyi oba tamanyi. Naye bwe tukubya ebintu bino byonna ne tubiyiwa wansi, kitegeeza Mpuuga mu sequence yavuddemu. Bw'ava mu sequence, kitegeeza bagenda kuleeta kati Erias Lukwago. Naye temwewuunya, between Erias Lukwago, Charles Peter Mayiga ne Mpuuga. Nga kuligo kwa flonsinze okuchallenginga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Buli omu ku basajja bano mu programu zaabwe bakyusa. Kati essaawa zino bafrontinga, meeting zonna zifrontinga zireeta Lukwago. Kubanga ono twasose ne mutumuteekamu akatiba. Naye nga kati ono essaawa zino ali wansi mu ratings, kati bafloatinze Lukwago nga ne Mayiga mu corridor mwali. Ekyo nakyo mubeere nga mukitegera. Kati bano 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 Basemuju Nganda bebamalaya boku speak mu byobufuzi, beba coordinating nti Mabito kikutte oba Kabalagala kikutte oba Bwayise kikutte, beba coordinators. Era ky'okola yadde ayogera ebigambo bingi nnyo ng'awolereza Mpuuga, naye ng'akimanyi bulungi nnyo nti ekintu kyakola kimenya mateeka era tekiriiyo, kubanga akimanyi bulungi nnyo nti bo bamalaya byobufuzi era bafere buli wamu bagendawo okufuna ssente n'okukyankalanya okubeeza Museveni mu buyinza. Mukowe erimu olunaku lwa jjo ssaawa zabadde nga 4 ez'akawungeezi, n'abatulege Sipiika Anita Among, Mama Surrogate, mu maka ge Nakasero yayise be tuyita opposition MPs. Amannya nkyaganoonya, naye ndafunyeeko limu erya Basaalirwa nga yakulembedde ekibinja ky'abasajja ne bayingira mu maka ge. Kye baakoze ekyokuswala, baasose ne baggyako amasannyalaze. Mwenna basula ekkololaawo mwategedde amasannyalaze ku ssaawa 4 zennyini gaavuddeko. Bonna abasinga obungi bagenze okukima ssente. Abamufunye miliyoni 20, bafunye 25, 25 bonna era bazifunye. Olunaku lwa saazadde 4 ne baggyako amasannyalaze okuliraana amaka ge so that kamera eziri mu kitundu tezirecognizinga motoka kyekoze eki ezze. Naye okusinziira ku drone zange, omukulu ono Semuju Nganda noli Asumani Baso bamu ku bagenze n'abalala naye bafunye wakati wa miliyoni 25. Mwabirabedde ku social media, naye tebabulidde duration ya ssaawa, incidents ki yabaddewo, baani abaddewo, naye nga basinga obungi badde opposition. Ekigendera kiikino: one, bagenda gezaako nnyo okuleeta supplementary budget very soon, naye egenda kujja. Ekirala, bagenda kukola kyonna ekisoboka okudefendinga ebikolwa ebyobulyake ebibadde bitandise okuluma Anita Among ne Tayebwa, era bagenda kusirika. Mu kkowe erimu bagenda gezaako nnyo okudefendinga Mpuuga ku TV, ku radio, obutayogera ku nsonga za Mpuuga ze ssente zayisiddwa. Issues ziri beka ssatu: okuyisa supplementary budget egenda okujja, okudefendinga Anita Among n'okudefendinga Mpuuga ssente zayise. Era mugenda ziraba, ekyo mugenda kitegeera bulungi, zigenda kujja. Kati bano Basemuju Nganda be bafere mu parliament abambala amasuuti nga bawoza tetubamanyi, ate tubategeera bulungi nnyo mu nsonga ezo wammanga. Wano waliwo site emu bagiyita Kampala Jano, yagambye nti omukyala akulira Uganda Human Rights Commission yagambye banne nti, "I told new people that Mpuga is a fraud. In our meeting last year with the speaker, he admitted that he needed money from the UHRC to silence the cause for the missing 18 people. I'm happy that he's being exposed for his greed." UHRC chairperson Mariam Wangadya. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati kansooke mbatera ekigambo kimu mukitegere bulungi nnyo. Setteesereza eyo ejjudde mu bamafia. Museveni akimanyi bulungi nnyo, oba kansooke mbazzeeyo katono. Kye tuyita gavumenti. Gavumenti be bantu ku lw'abantu eri abantu. Ne gavumenti tesobola kwetunulamu na kwekebera. Gavumenti tesobola kwetunulamu na kwekebera. Kati olw'okuba nti gavumenti tesobola kwekebera bikolwa byayo, kati bateekawo wano abantu abagiwakanya be tuyita ab'oludda oluvuganya be bakebera. Kiringa ggwe bw'onobeera ne boyfriend oba girlfriend. Gwe ebintu by'okola byonna, oba oli mukazi oba musajja, by'okola nga weegaba odde eno dde eri, tosobola bitwala nti bibi. Wabula omwagalwawo yatandika kuga nti gundi oyitirizza obwenzi, ekyo bayita opposing opposition, kyekiteesaawo. Abooludda oluvuganya y'ensonga nti gavumenti tesobola kwekyekinga ku bikolwa byekola, era tesobola kukola bintu ne mateeka tekikkirizibwa. Kikiteesaawo kye tuyita opposition, to oppose or to check the government business, engeri gye batambuzaamu ensimbi z'omusolo. Zamu kitegedde bulungi ekiteekesaawo opposition? Zamu kitegedde bulungi? Kanziremu kibasomese mukitegeere. Gavumenti be bantu ku lw'abantu eri abantu, kubanga gavumenti ekolebwa bantu era eweereza abantu, era abantu basasula omusolo okuddukanya gavumenti eyo. Mukitegedde bulungi? Kati gavumenti bw'ebeerawo tesobola kubeerawo okukola mirimu gyayo mu butereevu bwayo, kubanga mu gavumenti mujja kubeera abantu ababbi nga bakozesa simbi z'omusolo bukyamu. Teri agenda bagamba kubanga bali mu kintu bonna. Omuntu asobola obbagambako ye muntu abawakanya ebikolwa byabwe. Kati omuntu awakanya ebikolwa byabwe ng'akiikirira abantu abali wabweru wa gavumenti gwe tuyita opposer oba opposition. Oba munfunye? Mu ssomero bwe twakolanga debate oba kyetuyita debate, okwewakanya, wabeerangawo ba opposer be bawakanya ne ba supporters abasupportinga, kubanga muyisinganya biki? Ebirowoozo. Owakanya, nze nebuga nti owakanya si kituufu oba kituufu, ekyo ekifuula oppose, opposition. You oppose the wrongdoings of the government, mucheckinga ebintu gavumenti byekola. Mukitegedde bulungi nnyo? Kati bwe tubanga musindisa abantu okuopposinga gavumenti, ekintu kyonna Museveni kyasinga okutya kwe kumuexposinga, amakinga sure nti akwata ensimbi oziwa abantu bano bonna okusirika. So any commotion, okwekalakasa, okwemulugunya ku buli bw'enguzi, obubbi, obufere, Museveni kiba kimukola bubi. Kyova olaba nti bano bonna abawa ssente ne balya enguzi ne bakatagga era ne basirika. Kandiza mukitegedde bulungi olwaleero? Mukitegedde bulungi nnyo? Kati tosobola kuŋŋamba nti gavumenti ya NRM nga NUP yegirwanyisa eveeko, nga Kyagulanyi ye pulezidenti wa NUP, mumpulirize bulungi nnyo, nti ate gavumenti esobola okusasula abadde LOP oba commissioner sente eza service. Which service? To oppose him, okumujja mu gavumenti akusasulire nti no. Njagala muwulire bulungi nnyo. Omuntu yenna gw'owakanya tasobola kukusasula, tekisoboka, okugjako ng'akusasulira ebyomukoledde public obutabitegeera oba okuyisaawo. Museveni byagala bayiseewo kyekisasuza ssente ezo. Ompulidde bulungi nnyo? Kye bayita service reward bibeera birabo. Basobola okuwa akasero, ekibbo, basobola okukuwa laptop oba ekintu kyonna. Service biba birabo, so si cash. Ekyo nakyo njagadde mukitegeere. Teri muntu gwogenda kujja mu gavumenti ng'omugaa nti mukyamu, mubbi, ali corrupt, atta abantu, ate akusasule olw'ebigambo by'omukowekereza bwe yalamujja mu ntebe. Tekiriyo, it is impossible, tekisoboka, unless is paying for the service you have done for, to, you have done to him to protect him in somehow, somewhere, okumuprotect. Mukitegedde bulungi nnyo? Mukitegedde bulungi nnyo? Tebasobola, teri muntu. Kansooka mbabuuza, maye mbawa ebyokulabirako ebiri ebyangu. Kati gwe mukyala gwali wano ng'okimanyi nti bbaawo alinawo omukazi omulala, era nga obudde buwandibadde obeera ne bbaawo mujjawo yabulina oba alina ebbaawo. Kati gw'osobola okukwata ssente webaze mujjawo olw'okuba alina ebbaawo mubudde wandibadde abeera naawe? Oba gwe omusajja oyinza okukwata ssente oziwa omusajja munna ayagala girlfriend wo ng'omubaza ki? Oba okujja nga omukazi omukoowa ng'omujjawo ng'ekizi omusajja akuyamba amukutwalidde. Mbawo byokulabirako ebituufu. Mumwagala nnyo ebintu by'ebiwojjolo, okitegeera? Kikijja bbanguyira okutegeera. Nkubuuza gwe mukazi, mukazi Ng'olina mujja osobola omuwa ssente ng'omwebaza olw'okuba nti atutta obudde bwo bwewandibadde obeeramu nebbaawo. Oba gwe musajja gwe osobola okwebaza musajja munno ng'awujja mukazi w'ekiwojjolo ng'omusanze already handed ng'awujja kino mugaba waayo weebale kuwujja kiwojjolo n'omukwata n'omuwasa okujja ng'omukazi omukuwa bukooyi. It is simple, tekisoboka. So ndoza mukitegedde awo. Kati bano bonna abali mu gavumenti n'abali mu ba MP, Museveni akimanyi bulungi nnyo nti bamukolera emirimu gye, y'ensonga lwaki Mukama Katonda nkusaba okuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba kati obulabe bumweyongedde. Munda mu kibiina, ebweru w'ekibiina ne state. Mukama Katonda kuuma Kyagulanyi. Geraageranya ebirungi by'akoze ku lw'eggwanga omuwangaaze. Ayolekedde obuzibu munda mu kibiina, wabweru w'ekibiina ne Museveni kennyini ne bamaafiya be, kubanga ekintu Kyagulanyi kyakola kiremye ne gavumenti ya Museveni emyaka ana okugoba abakungu baayo ababbi. Yakulaze nti ono yamugambye oli mubbi openly, ekiba kibe. Bw'oba olina obuvumu obuga omuntu nti oli mukyamu, kitegeeza olina amaanyi n'obuyinza. Mu myaka ana Museveni tasibangako muli wanguzi, tamugobangako. Kyagulanyi akugambye no eyo nsobi, weetonde. Kitegeeza alabisizza Museveni, alabisizza oludda oluvuganya n'abantu abali mu kibiina kye bwennyini abalabisizza. Obulabe bweyongedde kati bumultiplyinze. It's 100 times 100. Obulabe bumweyongedde eri abantu abo kubanga tebaagala balabisa, kyekisooka. Era mugenda kulaba MP bwe mbadde tamanyi nti bakolera Museveni nga balumba Robert Kyagulanyi Ssentamu, both aba NRM, abaawumula ebyobufuzi n'abo abasasuddwa ssente okujja okuvayo okudifendinga Mpuuga kubanga bali mu kintu kyekimu. Mukitegedde bulungi, bagenda kuvayo bonna batandike okulumba Kyagulanyi kubanga aba abalabisizza bonna. In fact tetubadde ne opposition all along, bonna babadde bafere nga bakolera Museveni. Yensonga lwaki yaga nti nze mu opposition nupu nnamu abantu bange. He knew nti abantu be gye bali. Kati bw'obalabisa bagenda kufuukira musabire Kyagulanyi. Bw'aba luli abadde bamunoonya bali ku 25%, kati baliko 100% beeyongeddeko kubanga bapulaninga enkya n'eggulo. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Kati manyi nategese ebintu byange wano bakuba nti olumu mpanvuwamukko nga nina ebyokuyisaawo. Tusooke tugende wano. Mukowe erimu webagambire musabire Kyagulanyi, wabaddewo enteekateeka namutayiika enkusike. Abasajja bano badde bazimbira munda mu kibiina, naye nga Kyagulanyi amanyi oba tamanyi nga simanyi. Kati enteekateeka ebaddewo yiino, bo babadde bavuga ekintu kino bakitwala 2026, naye nga mu nkola y'emu Kyagulanyi agezezzaako okulaga public nti tetubadde ne opposition. Bantu bangi mbadde mubuuza lwaki Kyagulanyi yeegasse ne Besigye, lwaki yayise ba Besigye, asiibye Besigye, kubanga ye abadde ayagala kulaga bantu nti abantu bano bonna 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 tugezezzaako okuba ffenna, naye bo bali ku bibiina, bali ku nkola ndala nnyo ekyakibalaze. Kano basigadde bw'omu, tekyali muntu agenda mune lwa Kyagulanyi osigadde bw'omu, ndoza mukitegedde bulungi kubanga bonna bali matankane ng'empale za Museveni. Kati bano okuvayo kuga tubadde tuzimba bakulembeze era tubataddemu ssente nnyingi, Eyebadde koodi. Mwenna temwategedde. Tubadde tuzimba abakulembeze nga Mpuuga n'abala. Eyebadde koodi. Ebadde koodi mubadde temugimanyi, kati kanji bategeeze koodi eva ludda wa. Omukulembeze tebamuzimba, mukulembeze yeezimba yekka okusinziira ku bikolwa byakolera abantu ne bamwagala ne bamussaamu obwesige. Njagala ombuulire essomero erizimba omukulembeze. Bamusimbisa bbulooka ki, musenyu ki, bamuserekesa mabaati ki? Nkiddamu, njagala ombuulire institution, university gye bazimbira omukulembeze nti bamuzimbye. No, in fact abantu ba bulijjo be bazimba abakulembeze nga basiteddemu trust okubalomba okubateeka mu ofiisi ezo. Tuli ffenna. Kati eno koodi y'abasajja b'Emmengo abaakabano babadde bazimba akabano kaabwe Mmengo nga bakozesa bano abasajja Abanyarwanda, tebazimba bakulembeze. Ani yazimba Kyagulanyi omufuula president wa National Unity Platform? Ani yamuzimba? Mpuuga, Mayiga, Muwanga Kivumbi n'abalala bemugamba nti mubazimbye balina kibiina ki eky'ebyobufuzi kibakulembera nga bemwazimba? Wali ozinyeko nga tewali music? Mbuuza. Mayiga nono yeyita Pokino Popcorns ono we Masaka. Mukulu Popcorns owe Masaka akikira essaza lya Masaka. Popcorns, Mpuuga, Muwanga Kivumbi, Sseggona akali amaggwa Lubega n'abafere bonna bali Mmengo. Omukulembeze tebamuzimba, abantu bamuzimba. Njala babuuza, nga bwe mwazimba ani Kyagulanyi abakulembera mwamuzimbako ddi? Bemuzimbye balina kibiina ki eky'ebyobufuzi kye bakulembera? Mbeewulira mmwe. N'oli omusajja omukulu Popcorn ono we Masaka yeyita Pokino Popcorn, muzimba nga bwe wazimba ani? Era njala babuuza, bwe mugaa nti muzimbye Mpuuga muzimbidde ebbanga ddene, kibiina ki kyakulira? Era abakulembeze mubazimbisizza bbulooka ki? Za kajjansi, za ttaka, za 99, era mubaserekesezza mabaati ki? Omukulembeze yeezimba, abantu ne bamuteekako olukomera, so tewali mukulembeze gwe bazimba, taliyo. Mubadde na mission yammwe yakusuula mwana wa Nambi nga muzimba akaba ne Mmengo. Kankuwa ekyokulabirako. Mpuuga yali mu UYD, n'ajja mu DP, n'abeera mu parliament ebisanja byonna, bakina Muwanga Kivumbi, bakina Sseggona Lubega, bakina ani, ku bonna ani yali akuliddeko wadde akakiiko ku parliament? Taliiwo. Ku bonna bemugaa nti muzimbye, ani alina ekibiina ky'ebyobufuzi wadde kirimu embuzi eziri amalagala? Tekiriiwo. Lwaki gwe mulima empindi ku mabega ate gwe mugamba nti alina kukulemberwa ate yalina ekibiina ky'ebyobufuzi? Eri ebadde koodi nga bazimba bano. Kyovula kyabalumye nnyo okuba nti system etambulira ku mazima n'obwenkanya exposinze deception ebadde mu bukulembeze bw'abafere Mmengo n'abali mu opposition. Babadde bakozesa deception. Deception kiri deception, kiri deceive. Abayaaye ng'akuguza ekintu. In fact, kankibasomere wano mukitegere bulungi nnyo. Kankibasomere wano bulungi nnyo. Nkibanyonnyole bulungi nnyo. Mukitegere bulungi nnyo wano. So nkibasomere mu Luzungu, nkibanyonnyole tukwate mpola video eno. Kubanga njagala mutegeere ekigambo kye bayita deception. Kankibanyonnyole mu Luzungu. Deception is an act or a statement that mislead. Nti deception oba deceit kyekikolwa oba ekigambo ekyogerwa. Ekigambo ekyogerwa ekiviirako obulimba oba okukweka amazima oba okusaasaanya obulimba n'okuteeka okukkiriza okukyamu oba ebikolwa eri abantu. Byawukanawo n'abantu abali emmengo abeeyita b'ebitiibwa babadde bakozesanga deception okwekweka naye ng'ekituufu si kye bali. Bano bayaaye. Awo tetugenda kulwawo, tugenze ku nsonga endala. Muddanga ne mutumanyiira, tujja kubannyonnyola ensonga zino kubanga abakulu ennaku zino batuyita bakulu tebakyalina nsa. Bonna babadde bayaaye. Ate Abaganda bagamba nti ne gw'ozadde akkubira eŋŋoma n'otyentyebula amazina, kubanga ekigambo kiri okuzina bala mukijjamu meaning endala. Abaganda tugamba ne gw'ozadde akkubira eŋŋoma n'ozina, kitegeeza nti omwana gw'ozadde ayina w'atuuka n'akwata eŋŋoma n'akuba. Omuzadde omuziki ne gukubugana wenna n'okyamuka ntandika okunyenya ku mazina agali benjo, naye nga gw'ozalidde yennyini akuba eŋŋoma. Kati kitegeeza mmwe abagamba nti muli bakyuwa oba mulina experience mu politics, muleke abavubuka ate abalina ebirowoozo ebipya ate bo babajje ku stage muliko batwale, kubanga mwe mulowooza nti mwe mulina okubeerawo. Nedda, ne gw'ozadde akkubira eŋŋoma n'ozina. Kyagulanyi ajja bazinisa amazina mulimba, tugenda bazinisa amazina mulimba paka nga mukkiriza. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati wemugenda okulabira okulya n'okukomba essowaani waawano twagala kugenda. The National Executive Committee of the National Platform sat on Monday this week and considered the serious accusation of corruption and abuse of office against Mpuuga Mathias. The NEC resolved to recall him from the Parliament Commission if he does not provide satisfactory explanation in written within 7 working days. His office received the communication on Tuesday. Bakugambye nti akakiiko akakulu ak'ekibiina ekya National Platform ku lunaku lw'ebbalaza wiiki eno katudde ne kayisa ebiragiro ebikambwe okusinziira ku bigenda mu maaso ebiteekebwa ku Mathias Mpuuga nti yeeyisa mu ngeri etakkirizibwa mu mateeka okufuna ensimbi. Bamugamba alizayininge kyataakola. Buto bazzeemu okumuyita, bamuwadde ennaku 7 okulabikako mu kakiiko akakwatisa empisa, era ebbaluwa eno yagifunye ku Lwokubiri olwa wiiki eno, era nga balindiridde okuba nti bagenda kumusoya akajojijoji w'ebibuuzo. Bw'anaaba tazzeemu kinaaba gyeri. Ebbaluwa eno ewandiikiddwa yawandiikibwa ennaku z'omwezi 5 ogwokusatu 2020. Lindako, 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 mulindeeko, mulindeeko katono. Ebbaluwa eno ekiwandiiko kino kigattiddwako bugattibwa, naye ng'omukulu ono mwabali yabawooza mbu simanyi tebamuwa budde. Omusajja ono bamuwandiikidde ebbaluwa eno, naye ng'ennaku z'omwezi 5 ogwokusatu 2023 baali bamuwandiikira dda ebbaluwa ajje alabikako mu kakiiko n'ajeema. Kati okulya n'okukomba essowaani kuli wano. Omwami ono okusinziira ku byempulira ne byendowooza ayinza obutagondera mateeka na biragiro bya kibiina, kubanga akanyomonyomwa kangi. Naye ebigenda okuva mu y'ebiraka mugenda bitegeera. Mugenda bitegeera. Ayinza obutakkiriza kulabika kubanga ajja genda anyoome abamuyise nga ye alaba yasingamu obuki, yabasinga okutegeera, awagenda okuva n'okulya n'okukomba essowaani. Kati njala sooka baga baganda bange mwenna. Tukyali ku nsonga z'abano abalyake n'okuwamba baganda baffe. Ntegeezeddwako nti wiiki eno baganda baffe abali makomera babadde batwaliddwa ebiwandiiko okuva mu state mbu babisayiningeko basobole okuba nga bateebwa nga bakkiriziganyizza n'emisango egimu. Abaana bano baagaanye mu kkomera gye bali, baagaanye okusayininga ekintu kyonna. Kitegeeza nti bakyalina omutima ogwagala eggwanga n'obutava mu pulezidenti. Baganda ffe munda mulamu video video mugira mwe bali nyumba balire ddala. Ekyo nga nkimaze, abantu bangi bagenda kuvayo balumbe Kyagulanyi nga ye mwalabye omukulu ono Abe Musinguzi eyita Abitex. Naye ngenda bagamba nti ebbanga libadde liweze nga bagamba nti omukulu oyo si muntu mulamu ne banne bonna, era video yeziri zibaddeyo. Omukulu yazze n'alumba Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mugamba genda mpola kubanga nakusuubiza okwaya. Naye akyali nabagamba nti state ekwata epesa n'eriteekaawo ejje negati genda okole kino genda okole, saagala muwe budde kubanga ajja tujja ku nsonga enkulu, ajja tudivertinga. Abe Musinguzi omukyalo ono mumanyi kuba kuno kwole omukyalo oyo mumanyi. Njagala oddemu okole vidiyo egyo ng'olumba Kyagulanyi. Nja kubuulira ensi buli kimu ne gy'abeera na buli kimu, naye nga ky'oba omanya nti abeera Kiwaatule najjera Bulindo. Amanya kansooke ngaleke. Ebya famire byonna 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 mbirina, naye nga ne ku Mande ewedde mu kifo ky'okugenda okuyamba famire yo obawe ku ssente eza state oli mu kusirwala. Muganda wo Kakomo yakwatibwa n'ente 3 enzibe mu lufule Masaka, bamusiba, yavaayo ku Mande ewedde. Mufe obudde bw'omala ng'olumba lwa Kyagulanyi Ssentamu mu nsonga ezitaliimu, wandibadde ofa ku bizibu ebiri mu famire yammwe kubanga mbimanyi nnyo. Muganda wo baamukwata wiiki ewedde, ku Mande yavaayo wano ng'amaze okubba ente ezo 3, bamusanga mu lufula ng'amaze ozisala. Omukyalo ono bw'oba omumanyi n'ebiro bya famire yammwe, njagala osirike. Si ffe twakulagira olye ssente n'ebirala bingi, saagadde kuti njagadde kuwoninga weewumuzeeko. 1 bukyanga tuyingira COVID tuzze tulwanne kasajja ggwe mwabeera mu wooteri nga mufunye ssente nga mulina olukwe. Katonda wa Kyagulanyi teyeebaka. Musajja gwe state yakukozesa opasuwinge Robert Kyagulanyi Ssentamu ajje nga ku stage ez'enjawulo nga mwagala mutega bomu. Ekyo ensi ekimanyi. Y'ensonga lwaki mwannumba nga mbagambye amazima. Era ne mu lubiri luno omwaka nga gutandika kyekintu kyekimu kye mwali mutegese. Kyagulanyi n'afuna information n'atajja. Bw'oba obanja Kyagulanyi nga wamusasula ssente okuyimba, genda azikuwe. Bw'aba teyayimba mu lubiri, eyo si nsonga ye, si buzibu bwe. Mulekeraawo okumanyira abantu. Ebbanga ly'okoledde wandibali tofaanagana bw'otyo. Bw'ogamba nti olina ssente opromotinze music wa Uganda, gwamupromotinga nga tofunamu, ng'ate gw'ogaba opromotinga bafunamu. Kubanga business yo promoting, it's just a business. Business ebeeramu willing buyer ne willing seller. So you are the willing promoter, the willing seller. Bali ba buyers gwe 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 promoter oba gwe seller, gwatunda. Naye agula afunyeemu, gwe ate atunda lwaki tofunamu? Not down promoting the music. What are you promoting? Kiki obadde ogenda promoting ekira? It's a business between you and the artist. So if they've gained much more than you, it's none of their business. Tebibakwatako. Kati bw'odda Museveni amupromotinga Kyagulanyi, bw'omupromotinga lunaafuuka luyimba lwa ggwanga, ggwe nga ggwe amupromotinze wateeka ebivvulu, wakateeka ggwe Munnayuganda kyasinze okuteeka ebivvulu mu Uganda. Ne tofuna mu buzibu si buzibu bw'abayimbi. You don't own Kyagulanyi and Kyagulanyi doesn't own you. And Mr. President, ngenda kusaba ekigambo kimu. Tulina entalo zetukyagala kuyingiramu nga nabana abantu babadde mu business ebbanga ddene bano ba Abitex simanyi baani. No, enough is enough. Sawa yakulaga nti kati tuli bamazima, tugenda n'abintu babayonjo. Selfie zikendeeze n'abantu abamu bakozesa advantage ya selfie ate okuteekawo ebintu ebirala. Gwe yenna aliyaga nti okodde music industry ng'oli promoter, promoting music industry oba okusettinga ebivulu eba business. Omuyimbi bw'amusasudde n'aperforminga, bwe kiba kyakusaze, it's none of he or her business, bibyo. Gwe lwaki apromotinga bw'ofuna osirika? Lwaki omuyimbi obanga yavuwadde ate toyogera, ate omuyimbi oba agaggawadde mu ngeri endala ate mwogera mbu nze namutuusaawo awo? Eri business. Wamusasula nga najja n'ayimba n'akwata sente n'azikola ebyamakulu, ekyo si kizibu kye. Mwenna mbabuulira ba promoters simanyi baani baani, kasita omuntu omugaa gundi nti ngenda kuteeka ekivulu enambole, yes, n'omusasula sente ze n'agenda, kiba kiwedde. Tomwinaako strings, tekyali more strings attached. Business ba business, wansasudde nayimbye, kyagenze. Nze namupromotinga gwe, ate bwe wamupromotinga bwewafuna sente ze waziteekawa? Bw'aba yasinga ettaka mu Uganda, it's none of your business. Mu Uganda tewaliwo osobola kugula ttaka. Bavuga emmotoka ey'ebbeeyi, mugwe mu Uganda tomanyi gye bagula motoka za bbeeyi. Bw'aba yasinga omukazi omulungi, gwe abakazi mu Uganda bakubuuzayo abalungi. Kati gwe omusajja omunyarwanda Abe Musinguzi, oyite Kyagulanyi Ssentamu agende mu lubiri gye mwali mutegesa abasajja ba SFC omutuusaako obulabe n'abayaayi bammwe, emmawulire ne zimugamba togeza n'olunya lwatajja. Kati nekikunyiiza ojja okola vidiyo bw'alina wali omusasudde. Nabagamba omuganda asigala muganda n'abanyampi musigala banyampi. Omanyi babakuliza ku mata, amata ago bwe mugateekamu omunnyo oba ne mugateekamu vinegar ne gafa, gatuuka ekiseera ne gafermentinga. Kati ekintu kyonna bwe kifermentinga kifuukamu omwenge. Volume y'omwenge eyinza okuba nga si nnene nnyo, eyinza okuba teweza 1%, naye bw'okeepinga on ng'onywa amata ne products zaago ebimukola simu ekitiviita simu, mutuuka ekiseera ne bwonga butandise, obwongo butuuka ne bufa. Mukula temulina magezi mwenna. Tunulira mwena mwena bayita ne muli bakabano, mwena temulina magezi. Gwe tosobola kunga nti Omusinguzi osobola okugwanga ne Kyagulanyi Ssentamu mu bintu by'empewo. Kizibu yamanya kubanga yali amanyi nti mumutegekedde ekizibu n'atajja. Munywa amata amafu, gwate omanyira kya nku sige nakuwoninga family yo saagala giyingiramu. Naye ekino ekifaananyi kyenkulaze amanya ngalina yaani gy'oli na buli kimu. Just nkusonyi busonyi kuwoninga, va ku Kyagulanyi, kolera Salimu Sale ne kagurupu kamu. Nze bw'ononyingiramu ng'omuntu nja kukulagirako bweru, nja kukubula ekyakugaana okugejja, nja kugaana ekyakugaana okugejja n'ekikugaana okugjako enkofiira. Omwotambula oyugira, omwotambula oyugira yugira nga balugwali nnyo omutuba. Ffe tuli bazibu nnyo, tetwagala kumanya. Akasajja kasiiwufu kalinga amakugunyu g'enkima kubanga geetuuza buli kaseera weeti. Gwe mukulu weetereeze. Tetwagala tujja ku mulamwa. Awo tuvudde, tetwagala kulwawo. Kati njagala mbagambe ekigambo kya DP Bloc, kuba nakibagamba dda nga mulowooza nsaaga. Akabinja kano kanene nnyo, kuba natuukako ne mbagamba nti abasajja bonna bali mu opposition abamu basaana kufa okufuna bannayuganda okutereera. Abasinga omulowooza mwali nsaaga. Kati njagala musooke muwulirize omukulu ono, y'omu ku kagurupu k'abano abasajja. No, nga sinagenda eyo, nga sinagenda eyo, oka mbadde nerabidde. Mumpulirize bulungi. Nze ndi munnayuganda, yagaliza buli munnayuganda, oba oli wa NRM oba oli waki, naye kakotanda ovume Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo tujja kwabika. Njagala mumpulirize bulungi mwenna, oba oli mu gavumenti ya Museveni ng'omukoowa, oba olina enkyukakyuka gy'oyagala okuwuliriza, oba buli kimu, oli magye, oli mu gavumenti office, oddukanya bizinensi, okola buli kimu, mpuliriza bulungi nnyo wano. Buno obubaka njagala bugendere Bannayuganda mwenna, maze obbamenya mu biti byammwe. Ndi wano okubategeeza, mwegendereze nnyo obukodyo bwa Museveni bw'akozesa okusengejja baani abatamwagala. Abantu bangi bafiiridde mu kakodyo kano nga temunnakabuuka. Njagala nkababuusa omulundi ogusembayo, mumpulirize bulungi nnyo. Gwe wenna ng'oli mu gavumenti, oli mu ofiisi, oli public figure, oddukanya bizinensi, mpuliriza bulungi. Oli mu UPDF, oli mu SFC, oli ludda wa, mpuliriza bulungi. Muli nsiima, mumpulirize bulungi. Ndi wano okutegeeza eggwanga n'abantu bonna, kubanze saagala muntu afa, sinze nina obuyinza mu mikono gya Katonda. Zino ze pulaani za Museveni mwabadde akolera akakuŋŋunta ke okumanya baani abatamwagala ebbanga lyonna. Muwulirize bulungi. Olunaku lumu Yoseeri yayita abakulu mu magye nga ne muto we General Salim Saleh Kandanaho George yalimu, nga n'omugenzi Noble Mayombo yalimu ku olwo. N'abagamba, bannange, olwo ng'atandika akakodyo kano ngenda kabannyonnyola ak'okusengejja baani abatamwagala. N'abatuuza mu meeting n'abagamba nti nze mpulira njagala kuta kintu kino, naye ku mmwe mwenna ani asobola okunzirira mu bigere? Olw'okuba nti General Salim Saleh akimanyi nti Mayombo, Noble Mayombo ali capable ng'omukulembeze asobola okureplacinga Museveni, yali aliraanye Noble Mayombo we yali atudde, n'agezaako mugamba towanika. Kati olw'okuba nti yali amuliraanye nga tasobola mukuba ku mukono toguteekayo, yamukoonako wansi ku kigere. Kati ye omugenzi Noble Mayombo yalowooza nti Salim Saleh amugambye kola ki, wanika. Noble Mayombo n'awanika omukono nti nze suitable candidate asobola okuddira muki mu bigere. Jjukira Mayombo yali darling nnyo, yali mwagala nnyo mu magye nga n'ensi emwagala. Mu meeting eyo gwe mulambo ogwasooka okuvaayo, mwagula bulungi nnyo. Era yagamba abasiru banzise mu meeting eyo. Tugenda mpola. Abaategeera tebaayogera. Bwe baava olunaku lumu, mutowe General Salim Saleh Akandwanaho George yavaayo n'agamba nti ah, tukoye ebintu bya Museveni, Museveni abantu bamukooye, nze naye ngenda mwesimbako biki biki biki. Bwe yabyogera, abantu bangi abali mu magye, abali mu bitongole ebyenjawulo, baani baavaayo ne bagaffe tugenda ne Salim Saleh biki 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 biki. Museveni yatuga abantu. Museveni yatuga abantu abali mu bizinensi, abasuubuzi, mu magye, mu ministry ne buli wamu wonna, buli muntu yaga nti agenda kuwagira Salim Saleh n'abatuga. Kati ne mu UPDF ne mu SFC yabatta, kubanga wali yakozesa olukiiko lw'abajjeno okumanya baani abalina interest mu ntebe ye. Mayombo yakagwamu. Wano n'akozesa Salim Saleh okumanya baani, era yabatta. Kati ki ekiddako? Mwalabye bulungi nnyo ekyaddondo, omukyala wa NRM oyo Namyalo n'abalala nga bagamba bali ku Museveni tebavaako. Kati kyemutamanyi mwenna basajja mmwe, kiri kye bayita Muhoozi project, as in project, it is a project to expose those who hate Museveni, and Museveni has the list in his hands. Ani yani, it's not a project, it is another plan as a trick to eliminate whoever doesn't like Museveni. Mwena, hey. Ana omusajja azanye ebyobufuzi ebintu by'ekiyaayi. Mwenna abali Muhoozi project. Abaga Museveni tasobola kuddira buyinza buwa mutabani we. Ekyo kikyamu. Kubanga the only safe haven he has on this planet Earth in Uganda is to stay in the state house. Tasobola kuwa mwana oyo buyinza. It is a trap. Eyo trap agikoze okuva ku gundi kunobo Mayombwe n'agikola ku Salimu Sale, kati yabaletedde Muhoozi project gye batuyita Polegirigi. Mwenna amaze obbalaba. Ategedde abafandinga, ategedde abali mu magye, ategedde abali mu ministry, ategedde abali mu SFC, ategedde ba businessman bonna. The first example kutestinga ku busungu bwa Museveni ye musajja Omuyisirayiri nannyini busiika Baraka. Kyebamukola enkoko ekikola bazzukulu baayo, kyebakola Baraka enkoko ekikola bazzukulu. Omusajja Omuyisirayiri mujasi asobola ebyokulwanyisa akola kibaaba kyebakola Baraka. Mulinde Muhoozi, mujja kulya ng'omuntu omu atuliko titu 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 ng'omu afa afa afa. Olowooza ki mavi ya kuku ye mukambwe ennyo? Mavi ya kuku ye Kahindo Tafiire. Goza ki mavi ya kuku mukambwe nnyo etayagala Muhoozi project, kubanga amanya akatego yabadde akamanya emyaka gyonna nti Museveni kasitoga nti hey, kulyawo over. So it's not your project, it is a trap to identify who doesn't like Museveni or the regime right now. It is a trap. Abatamanyi Baraka ye nannyini busiika gye bavugira emmotoka z'empaka, gye bashuutingira, alina ebintu bingi nnyo Omuyisirayiri. Era ya drone ezabegange wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu during the elections previously, omwami yazisettinga okuva ebisiika ne zijja, era yabakoleranga system y'okuspyinga n'ennyonyi waggulu wa Kyagulanyi. Nza mutegedde bulungi nnyo. So Muhoozi project is not a, it's a project but with hidden info, with hidden mission of trap, of trapping whoever doesn't like Museveni. Mwenna abalina wano agenda kunyiga omu ku omu. Tasobola kuwaayo, tasobola kuwaayo ke kantu kokka wasigadde okubanga mulamu tebamukwata. Kati gonge bw'ajiwa mutabani we tasobola. Bakozesa oli okumanya ani yaani. Mumulindeeko, mujja kuwulira emiranga mu bantu abo bennyini bennyini, mujja kujja mu ngeri mbi akantu kano yakoogera mwaka ki, ennaku z'omwezi ziri 8 ogwokusatu 2024. Mujja kumpulirira. Ti omusuubuzi gundi business, munabyabufuzi gundi, munamagye bw'ati, mujja kajjayo. Manye ebyange mbyogera bwe nti ng'omusuubuzi agula essente ngenda kulirako bantu bange, era mujja kajjayo mukazi. Simanyi tuli mu patriotic league, patriotic league. Genda olaba vidiyo namala gyakoze gaffe tetubimanyi, tetubirina, tekiri ne mu mateeka tekikkirizibwa. Mbw ate omwana ate avuganye kitaawe. Awo tuvudde kati njagala muwulirize omukulu ono. Yakiikirira Ntebe municipality Mbwatekamwa. Information eno egenda baleeta bulungi nnyo mulyoke mutegere mission y'abampuuga bonna aba DP Block abataawulira ka video kano mukawulire bulungi nnyo. Kaddakiika 8 mukawulire bulungi nnyo, buli omu ogenda kutegeera mission y'abano abasajja nti nze nali mugema nagemerawo bintu bino nga mbitegedde. Njagala mumpulirize bulungi nnyo. Ono Mbwatekamwa yakiikirira municipality y'Entebbe, Entebbe municipality wa DP Block, naye yagira ku kaadi ya NUP n'ebigendererwa bye bikusike. Kati mugenda kutegeera akabinja ka DP Block mukategeere bulungi nnyo n'ebigendererwa byako. Voice note eno tuludde n'emyaka mingi nnyo tubadde tugizanya nga temutegeera makulu gaayo, kati mugiwulirize bulungi nnyo. Ya abamemba mwasiibye mutya abakwano, munsonyiwe kubanga akalulu kagenza okukavaamu nga siri mulamu bulungi. Kusooka nadde ndowooza fatigue, nendowooza baatusiba mu kkomera mwe twasula ensiri zatuluma, avuddemu n'ebisujja. So twagenza okuva mu kalulu k'abavubuka nga ndi ku cupa ne kaakati kwenkyali. So mbadde sinafuna budde oluusi kuyozayoza abavubuka baffe. Baganda bange mwebale nnyo, mwebalire ddala ddala okwebaza abaganda baffe mu diaspora batuweereza ejjamba eryali eddene ennyo eryatuyambye okukola omulimu ogw'amaanyi. N'ababadde ku ground mwebale nnyo, mwebalire ddala okukola omulimu ogwo gwe mwakoze. Kituufu twatuuse ku buwanguzi bwonna, era mpulidde ebigambo Bawonga byayogedde. Ebigambo ebyo nsuubidde nti Bawonga abiwuliddewo kubanga ayagala nnyo DP, era tubirowoozeko nga bigambo bikulu nnyo. Mu kaseera kano nze wenjogerera bannyambudde ebitiibwa byange byonna bye mbadde nnina mu People Power nga coordinator. Lwaki nti ensi yonna bawulira nupu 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 wamu yawangudde, ne bagamba Kakembe bendo bendo lye lyabadde akulembera yatulimbalimba. Ntebe ne Busiro South DP gye tuwulira yakoze eki? Teri kiruma basajja bano okulaba nga bakozesezza brand yaabwe, enkofiira yaabwe, ate okutunda DP, mbu ng'ate DP tebalabawo, mbu DP tetulabawo, naye ate mukozesa brand yaffe okutunda DP. Era ge mazima, obuwanguzi Democratic Party bwe yatuuseko mu bavubuka mu Busiro South n'Entebe mu municipality, ezo zentuyo z'Akakembo, ate ge maziga g'Akakembo gakaaba olwa demotion gye yafunye mu performance. Nafunye zero, bandabye ng'alya mu struggle olukwe, bandabye ng'abalimba, n'olwokuba nze ndi musajja wa DP, ate DP njagala, ate DP njikolerera. Kyamazima nze nafuna sitampu za NUP mu Wakiso District wonna, era nze nazigaba nenziwa instructions eya Busiro South, nentekako instructions, era abaana bandoopanga Kakemba aganya okukoona ku mpapula zaffe, alimbalimba ba DP be bakoonako, fe atuggalidde. Ogwo nno gwe musango munene nnyo gwe nnina Magere, naye nakkiriza ogwo musalaba kangwetikke. Njagala okwetikka omusalaba ogwo nga n'ebitibwa bamaze okubinyambulako, ate nsanga obugalo obunnyaniriza n'obwebaza obuzira bwange eri banna Democratic Party bannange. Ekyamazima Kakembo kyewatukolera kyali kituufu, kyabwenkanya okwebaza omusajja eyasacrificinga ekikye ku lwa Democratic Party. Entebe bamu akafaananyi, singa sitampa eyo abasajja abatuzuganya singa bagikwatako, celebration gye tulina kati teyandibadde Entebe, trust me or not. Ne Busiro South bo banebaziza ne banjozayoza lwakuba bansuubiza okuntwalako out, naye nga nkyali ku kitanda, nkyali mulwadde. Bo bakkiriza nti mu butuufu Kakembo watutaasa, era bwe buwanguzi Democratic Party bwetuuseeko. Oba nno bwebonero obwenkukunala nti famu twagala DP yaffe, byetukola byonna tukola kulaba nti tutaasa ekibiina. Tulina akazibu, kizibu kyatujiridde ekya NUP, muweevu muyaga gwo gwazze gwe tulina okumanaginga obulungi. Bwe tukumanaginga n'obusungu, ebigambo Bawonga abyogedde, nali sitrustinga nnyo Bawonga, naye this time omwewuunyiza. Bwe tuleeta obusungu nti tufaafaagane ne People Power, trust me, tetumalaako. Bwe tuwanika emmundu nti tukuba People Power ne Bobi Wine, nkulayirira kyongera kutunyika nabantu kutukyawa nakwongera tujja ku mpule. So tusaba tufune engeri gye tugenda okumanaginga wave eno, ebe ngeri friendly gye tuli. Nsuubira naffe tulina kuba friendly gyeri, tuuke tugguse ekintu kyaffe. Nali nina proposal yayitira mu DP Block, tibannange tuyingire mu DP Block olw'okuwangulira awamu, tuyingire mu DP Block, tebajja tunenya baga DP Block yagenze eridda kirungi, ne mugenda mwenna, mudda mwenna, kubanga Seboga Kakembo oyo bw'anaagenda mu NUP tajja kudda. Ne bwe mba ngenze mu NUP, nengenda ne Kayanja, nengenda ne Sekyondo, nengenda ne Kagwawani ne bakansala abamu, kitegeeza ki? Tumala okuwangula nga twegeyamu ti abaaye essaawa etuuse tusimbule alungi, tebabawa nnyo, tudde ewaffe. Naye ndabewo obuzibu, abantu baffe bakyaleregeka. Kakembo nkubye omulanga guno emirundi mingi, naye abantu balabaka bagamba Kakembo anoonya bibye, ne bagamba bannange si kirungi kuwangula wekka, let us win together. Tulina bannaffe abali ku disitulikiti bamaze dda okukwata umbrella nga Matya Lwanga Bwanika, tunamukuumira tutya akalulu Entebe? Ng'omukyala waffe ajja nga MP, tunamukuumira tutya akalulu Entebe? So ebintu bingi tulina okutunuulira. Tulina bakansala bana abagenda ku disitulikiti nga mukama waabwe gwe bagenda okukola naye gwe tusuubira tebanakola naye, ate ye ali ku umbrella, bo bali ku nkumbi. Banakuuma kalulu ka Nsuubuga, banakuuma ka Matya Lwanga Bwanika, erina confusion. So mbasaba tugonze embeera eri bannaffe ffenna, ate tuwangulire wamu. Bwe tunaamala okuwangulira awamu, ate tulinyumizaamu ne tuteesa ki ekiddako, tuddeeka bannange, oba tukole tuti oba tukole tuti. Okusinziira ekyo kinaatulema, tujja tunuliza emidumu bannaffe ba basazeewo genda, ate kitukole bubi nti wona mutunuliza omudumu, ekiba kya friend relationship ejja kuba olweweddewo. Omuliro mudumu ku mudumu, mudumu ku mudumu, gye binaggwera kukyawagana mpalana. So nga ate twandibadde twongera ku buildinga enkolagana eyawamu. So ekintu kino Tukitwale nga kikulu. Nze Kakembo nzikiriza nti approach yange rumba omulabe muggalira defensively. Omulabe atuzoganya omuggalira omaze kuggala NUP n'ogamba NUP wange no mu DP ffe tulina control, ffe tugaba sitampu, ffe tugola buli kimu, naye tetulina sitampu za NUP. Kati NUP gyesooka tusooka tukwata tuggale eno DP. Olowooza Kakembo bw'onaagenda mu DP tiye manya mu NUP ng'eno DP eteekawo candidate oba Mao, abamu bagamba mbu Mao ajja kuleeta candidate. No, Mao tasobola kuleeta candidate nga ffe structure ya Ntebe DP tetumwembolesinze, nga tetulwedde kumutambuza, nga tetulwedde kumunoonyeza bululu n'aba na impact. So omupiira guli mu mikono gyaffe nga executive ye DP Entebbe, ffe tulina ossalawo. Why don't we win together? Tugende wamu tume kutunula bannaffe ng'abatuliddemu olukwe. Nenya nsaasira nnyo basajja bange betulina ku executive nga Mukulu Makumbi, musajja wa Katonda, bimusobedde, bimusobedde. So tubogondeze embeera gaye bannange, tuse kimu nga nkuyege. Kakembo agamba tugende ffenna tusooke tumale okuggalira abatuzoganya, yeddagala erigenda otutaasa. Abatuzoganya omuzoganya omaze mulumba wali, tulina advantage of incumbency, ffe tuli mu buyinza. Kizibu nnyo okugaba kaadi ya People Power ne bagiwa omuntu omulala ng'omuntu abadde mu DP ate nga yabadde akulembera ekibuga ky'Entebe ng'agisabye. Bwe tunaakola ekyo tujja ttaasa DP, tujja ttaasa banna DP abazanyi b'ebyobufuzi okusigala mu play, okuwa direction ebyobufuzi bya Ntebe ebiseera byayo eby'omu maaso, than bwe twepikaapika ne tumaliriza nga ffenna tugudde, tutuuke ebiseera by'omu maaso nga tetuli anywhere near to the table of negotiation, nga tuba tukyali tuba tuvudde ku maapu y'ebyobufuzi. Ate okubuildinga okudda si kyangu. So obugambo obwo mbugatta ku bwa mukulu bwayogedde, mukulu Bawonga Kasawuli. Ye tawadde solution, naye nze ŋŋamba twogere n'eddoboozi limu, tubeeko kye tukola, kubanga okutaasa bannabyabufuzi ba DP Entebe oba otaasizza Democratic Party indirectly, n'ebisale bya DP mu ntebe eby'omu maaso biba bitangaavu. Toba onyumya ne Kakembo owa DP, onyumya ne Wani owa DP, onyumya ne Sekyondo owa DP, kyangu okumuga katukole tuti, katukole tuti, than wookera ku makya ng'eriyo ba NRM oba aba NUP ate abalina olutalo ku DP. Kitegeeza DP baba bagisangudde ku maapu ya Ntebe. So tubeere very sober, tukolerere okulaba nti Democratic Party esigala eri relevant mu kibuga ky'Entebe. Nze Democratic Party nja gitunuulira si mu kifaananyi kya DP n'erinnya lyayo, naye banna DP abazanyi b'ebyobufuzi basigala mu play eba DP eri mu kintu. Ne bwe liba erinnya gwe likyusa nti kati amboleere enkumbi ewummudde, naye be basigala bali mu kintu. Oyo odiringa naye mangu okusinga bw'olaba face empya ey'omukambwe ate asinga Kakembo, ey'omukambwe asinga Wani, ey'omukambwe asinga Sekyondo, ey'omukambwe asinga Kayanja, nga tayagala kumanya na kya DP, tawuliriza. Ofundako naffe abamanyi nti obufo n'obudde bwaffe DP, ffe tuli mu kintu. Mukama anaatubeera. Ebyo muwulidde si bigambo byange, naye nga nzize mbalabula ku basajja bano aba DP bloc abasuubi. Oyo nno yeyeeyita Honorable Mbwa Tepama aki ngambye ki, yeeyita Honorable Mbwa Tekamwa owa Ntebe Municipality, ali ku kaadi ya NUP gye baamuwa, abadde bazimba ekintu munda omwo mwonna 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 n'okutuuka eyo. Kati abaali banvuma, wagwan people, kono embwa tepama owa Ntebe Municipality ng'akakundi kaabwe konna bwe kali badde bapulaninga ekintu okuhijackinga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okumujja. So bino byowulidde representinga bonna Bakimathasi Mpuuga, Baseggona, Bamuwanga Kivumbi, baani. Kati ng'oyagala okutegeera obuzibu bw'abasajja bano obutemu, bwe baali bagenda okukyusa Mathias Mpuuga Nsamba bateekeko Joel Ssenyonyi, meeting zaatuula. Seggona ne Muwanga Kivumbi bategeera nti Joel Ssenyonyi afunye obwaluupu, tebaalinda na press conference, badduka buddusi. Bwe baayita omukulu ono Mathias Mpuuga Nsamba okunnyonnyola ku ssente ziyakkiriza nti ssente yazifuna, baayita Seggona ne bayita Muwanga Kivumbi n'abalala, baagaana okujja mu lukiiko olwo. Kiki ekibagaana? Ke kanyoomonyoomo ne mission yaabwe. Kati abasajja bano ng'ono Mbwa Tepama ow'Entebe Municipality Kakembo mbwa tepama, fact era mbwa tepama. Alinzo mmanyi. Nze biga byange mbyogera we sina mukwano kasitoba ng'ovuna bagamba nze sina mukwano, baganga mateeka sina mukwano. Nze emisango bakutwale. Era bammanyi nga nze ne bw'okola omusango oli kyali wange bakutwala. Ne bw'oggula olutalo nga ntuddeawo nga sinze nalukugambye balugulewo bakukuba n'owooma bulungi nnyo sikutaasa. Those are my principles. Oba bye embeera zange ez'obuntu. Nze bw'ozza omusango okubira muntu wange bakutwala n'osaavinga ojja kudda. Kati ono Kakembo mbwa tepama ow'Entebbe municipality. Ne kakundi kaaka aba DP block. Ebbanga lyonna mulemesezza eggwanga okufuna enkyukakyuka kubanga mugaggawalya mu gavumenti nga mufuna ensimbi. Munyooma abantu mulowooza mwe mulina constitution y'ebyobufuzi mu Uganda. Temwagala bantu babagambeko. Mwayiga ebintu ebi. Mwayiga propaganda, blackmail ne bribe. Ebintu bisatu, bibisatu. Propaganda, blackmail ne bribe. Akulemye okuba propaganda omukuba blackmail, bw'alema blackmail mu bribing. Ze enkola zammwe ssatu ze mukola okulemesa omuntu. Ne mu frustrating omuntu. Era ky'obola nti nwanye nammwe ensi okubategeera ki kye muli. Museveni yandibadde teyatuuka dda na wano, yandibadde yavaako dda almost 15 years back. Nkiddamu, singa CDP, singa CFDC, Museveni yandibadde yavaako dda 15 years back. But such gentlemen, no, such mafias and useless people are so-called politicians. Bebaleetedde Museveni okubeerangawo nkubanga abawa ssente. Bwe navanga ne mbawulira kati Lumbuye alimba avuma abakulembeze. No, ndina obusungu. Bakulu ndina obusungu. Abasajja bano bafuluma ku ssente z'omuwomuso ne balaba ensi nga bwe zitambula. Lwaki gye batambulira tebasobola ku implementinga bintu ebyo? Muganda wange gwali wano. Kwata 10,000 gyokka. Funa bbaasi olina endagamuntu ogendeko e Rwanda oyingire mu kibuga Kigali ojja kuva ng'ojja kunoonya jjambiya kutema ati muntu. Justice e Rwanda teweetaaga visa. 10,000 giri 10 egikutwala amagenda n'amadda. Keera ku makya olinnya ebbaasi 12:00 zijja genda okuwera 5:00 ez'emisana ng'oli Kigali. Weetooletoolemu awo essaawa nga 2 ku bodaboda oddemu olinnya ebbaasi okusaa 12:00 zijja kusanga okomye Uganda. Ojja kunoonya munnabyabufuzi ali mu Kampala kabeere Lukwago bonna bakuba obatte. Just Kigali yekka. Yekka. Abasajja balina amalwaliro agali ku 5 star wadde beera ya hotel. Abasajja balina amasomero aga secondary aga institution nga gali ku level ya Makerere University. Ewaffe ensimbi bazibba bubbi, bazimba Rwanda. Bano be ba blockers. Bano be bazibira Museveni buli kimu. Era essaawa zino bali mu Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'ono yennyini yadde ku TV ng'amulumba. Naye gwe onomubuuza omulumbira mu kkowe ki? Mugezaako muteekako ebibooziboozi tebikyakola. Public emanye lyeraba. Baganda bange tetuli wano tuze mu kusiika binyeebwa. Baganda bali mu diaspora amaze emyaka 50 nkaaga baagala kuddaka. Kati waliwo guy almost atafa abadde Sweden for 40 years. Yatukyekira ng'anoonya family takyagira bayise windows. Naye ng'abadde mu diaspora all along. Eno teri bulamu. Bino tubaga tuzimbe eggwanga lyaffe tudde waka. Si lwakuba nti twagala. Wano abasajja bakola project ne bagisettinga olwaleero ne bateekawo ekipa ne bagilaunchinga within a period of 6 months 1 year. Project ng'ewedde. Naye ki ekyatuuka e Uganda gye batasobola kukola kintu kyonna ne kitereera? Sigenda basindika Nairobi wayinza okuba wala nnyo. Rwanda kumpi kubanga mu lunaku lumu osobola okugenda n'odda n'olambula Kigali. Ne ssente zizimbye Kigali ne infrastructure zonna ziva Kampala. Ebizimbe byolabye ebisinga obungi mu Kigali ebisinga obungi bya famire ya Museveni, baminisita bonna bali mu gavumenti ya Museveni. Bitubagamba bano be bazibiikiriza, bano badefenda bamagwaya, bano bakamubwatakama bampuuga bamagwaya ba Museveni, baseggona Lubega, bamuwanga be bamagwaya badefendinga bekuba ggoolo, mujja kunoonya kikopo ekuba ggoolo nga muyita awo. Bino bye tubagamba. Kyobulaza omuzungu wambuuza kiki okimbira muga nti visa bwaginyima siyomba kubanga baprotecting ensi zaabwe. For us, we fail to protect our nation because we are dealing with mafias. Nosanga omukazi ambalogolwa mitwalo ku miliyoni 13. Nosanga omuntu avuga emmotoka miliyoni 8. Goba document Anita Among yasinga bakulembeze bonna mu nsi yonna okufuna omusaala nga ne Biden mwali ne teeka munda mwali asinga ne Charles ofuna omusaala King wa Bungereza asinga ne asinga ne gundi nono wa Bungereza Prime Minister wa Bungereza Sunak asinga ne Tado wa Canada okufuna omusaala mweye ensi Uganda. Muganda wange kanfundikire video eno nga nkugamba lw'olimanya nti amateeka mu nsi gakola ojja kusanyuka era ojja kweyagalira mu nsi yo. Naye ensi etali mateeka tosobola kugaggawaliramu, tosobola kusanyukiramu, kubanga obubbi, obufere, ebikolobero tebikkiriza muntu kwekulaakulanya, kubanga buli ssente ze bateeka mu project bagenda zibba, togenda kubuuza wa gye ziraze. Omuntu akozeko ekikolobero bw'aba tasobola kufuna mateeka gamukwata mumusiba, tosobola kweyagalira mu nsi. Omuntu akubye batasobola muvunaana, tosobola kweyagalira mu nsi. Omuntu okukolako ekikolero n'atavunaanibwa, tosobola kweyagalira mu nsi. Zino ensi zirimu amateeka, zino ensi bakozesosereza omuwa omusolo, zino ensi babuuza ebibuuzo bafuna ebiddibwamu, zino ensi omuntu bw'akola ekikyamu alizayininga. Zino ensi ezirimu amateeka. Temusindika abaana bamufuna visa n'okusomera. Bino byonna bisobola okukolebwa e Kampala mu lutemya lwa liiso kasita amateeka gabeerawo. Naye omuntu natta omuntu wonna ajja neyeegala nti ogenda kunkola ki? Oli n'akujja ku ttaka n'agamba ogenda kukola ki? Oli n'akubasereza visa n'agamba nti ogenda kunkola ki? Oli n'akujja ku ttaka n'agamba tolina ky'ogenda kunkola, indeed nga tolina ky'ogenda mukola. Speaker nga mubbi nga tolina ky'ogenda mukola. Deputy Speaker mubbi nga tolina ky'ogenda mukola. Member Parliament akiikirira abantu nga mubbi tolina ky'ogenda mukola. N'okwata omuntu nga constitution egamba nti olina musiba essaawa 48 batalina musango mute nga tebasobola muta. Eyo nsi babbulaaza ne basisita mbabuulira bwe mulimanya nti ensi ezirimu amateeka abantu bazeeyagaliramu, nti omukulembeze ne bwakola statement netasanyusa public bamugamba resign na resign nga from there and then taddamu kukola kintu kyonna. That's the nation we are looking for. Tunoonya mazima na bwenkanya. Nti ssente y'omumusolo nga bwefulumibwa olina okukola. Naye n'osanga omuntu afuna miliyoni 3 omwezi mu ofiisi ya gavumenti ng'ali worth billions of money. N'osanga wa poliisi afuna emitwalo 3 ng'ali worth billions of money. Okitegeera? Abali mu Amerika munanjulira. Ojja sanga bannabyabufuzi nga ebizimbe byonna ebiri mu Amerika ebisinga obungi ndowooza 70% by'abantu ba bulijjo si bannabyabufuzi. Munnabyabufuzi akolera ku musaala. Naye mu Uganda bizinensi, restaurant, hotels, amalwaliro, amasomero byonna biri mu bantu ba gavumenti, abali mu State House, abali mu magye, abali mu poliisi, abali mu parliament. Naye ng'ogenda obabuuza ssente bazijja luddawa. Taxpayers money. Kino tekitubagamba. Tetuna bye twagala, ntwagala kwesa. Sigenda kwesimba, sina kifo kye njagala. Nina emikono ebiri, nina engalabi, nsobola okwekolerera. Bino bye tubagamba, tetwagala kulwana nammwe. Twetaaga amateeka. Bw'oba okoze ekikyamu vaawo, kkiriza. Tetugenda kulwana, simengenda lwaki nkuwemula? No. Bye twagala, tetwagala bintu bingi. Twetaaga nti ensimbi w'omusolo ekoze ekintu, as simple as that. Bannayuganda bali mu diaspora baleeta ensimbi ezimba eggwanga, ssente mwe zibba bafunira ludda mu tewali. Zino ensi zaasooka ne zikola ekintu kimu, bakiyita kusooka kumanya muntu munnansi obuvunaanyizibwa bwe, kubanga y'ensibuko y'essoosi y'omusolo gwe bayita munnansi. Nti naye oba afunye ekizibu gavumenti emurescuinga. Yonna gy'abaali mu nsi yonna era eba esaliddwa. Naye gavumenti etavaliwinga bannansi ng'ate basasula omusolo, eyo gavumenti ki? Mu zino ensi ezikulaakulanye, omuntu omu okufa, it's a big loss. Omuntu omu okufa bwati, it's a big loss, kubanga mpagi ya musolo, bajjako omusolo, mpagi ya musolo, bajjako omusolo. Naye gwe omuntu mu Uganda okufa n'owamba omuntu n'omutta, n'omusalako amabeere, n'omusalako bitundu byo, n'omusalako obulimaawa, ensi kye? Kati saa zino wetwogera, Uganda eringa ng'ennyama gye bakasukidde embwa, buli omu alya. Ekiri ku Lake Victoria, ba indigenous Ugandans baba bajje mu kuva, Banyarwanda bayingidde, bavuba mukere, bavuba ebyennyanja, bonna bagobye mu business. Wetwogerera essaawa zino mu Kampala, Uganda, abatemi b'ennyama, abatunda ennyama, abatunda ebisolo n'abalunda ebisolo babataddeko kalantiini. Kitegeeza eyo sector ogissa, ate ng'ebadde ewa abantu bangi emirimu. Gwe Muganda ng'ali mu Kampala essaawa zino, babataddeko kalantiini, teri kuddamu kutunda nyama, kutambuza kisolo kyonna. Naye nga kino kyonna kiri well plan, bazegeza ku controllinga kalusu. It's not kalusu, no, bagezaako banyigiriza mpaka wansi. Abasirikale tebafuna musaala, abaana tebakyasoma, ne bw'onoomuweerera tagenda kufuna mulimu. Kikyoba oli kikyogenda okufuna mu ggwanga lyo right now? Kati amasomero, abazadde bamaze okusasula school fees, bataddeyo baagala ssente endala mu balina. Kati bataddeko simebe, bakiyita batya? Nkyerabidde. Bakiyita batya? Balina essomo lye bataddewo mu Minister of Education, mbulya baliyita skilling. Kati Minister of Education yayimplementinzeemu kye tuyita skilling, naye skilling eyo mbwegenda kusomesa abaana baffe practicals nga bakyali mu ssomero, naye ezo ozisasula, ziri zanjawulo ku school fees. Era abazadde abasinga mu Uganda batandise dde okutabuka emitwe. Nasasudde akakadde 1.5, omwana agenze kusoma, ate munkubira essimu twetaaga 100,000 gya skilling. So such things, ebintu tebikwatagana. Ennyanja bagigubyeko abantu. Omanyi nti ennyanja ya Victoria ejjuddeko Abanyarwanda okuva gyetandikira ne gyekoma, bebavuba mukene, bebakola biki. Gweokimanyi nti ebyennyanja bya Uganda, omuddugavu munnauganda tokyakkirizibwa ku lyato? Bayindi, Bachina n'Abanyarwanda. Si kyeyo? Sina bingi byengenda bagamba, okuggyako okubagamba nti buli muntu agumye munne, musabire nnyo Kyagulanyi. Ekintu kintu kyalimu kinene nnyo okulwanyisa omulabe ng'ate abadde muntu wo ng'akuli kumpi. Si kyangu ng'omulabisizza. Si kyangu. Abasajja abo mbamanyi. Olaba abaloga tebalina kyobakoze, naye ate ng'obajja ku mugaati obbalabisa. Abasajja abo bazibu. Vidiyo ewedde. Tusinkane ku Sande, essaawa zijja kubeera 2, okujja nga lwekikyuseemu. Ku Sande bwe naba wakukyusa budde nja bategeeza, naye bitu nti nja kusukka ssaawa 3. So bwe nzija ssaawa 3 temwewuunya. Ku Sande ya nyinza okujja ku 2.5 oba ku 3, nja kulaba ki kye naaba nkoze. Ku Sande tusinkane ku ssaawa 2 ezakasaawa. Ku Sande tusinkane, nja baba buli obudde obutuufu. Mukama makumi atakumira mpeera, naye nga mutegedde bulungi nnyo kati Kyagulanyi waali na buli kimu kyalimu. Mukama bakuumira, takumira mpeera. Mweraba, vidiyo ewedde, mutambule mirembe.